ku Ugandan lifestyle amanyanze waswa Emmanuel mujye baleko je mukwasaganya balamusi zako nemba tumirako mbagala nyo je muli mwenna embera yo mlodi owe chibuga kino Elias Lukwago tena makubera nunji ya dena katono abantu bade batubuza Emma what are the updates eziva chibuga Nairobi elimu agakani agaliwo omkulu ono bamutwala chipayo ni mamutwala kwa Aga hospital ngalina obulwadde obwazuulibwa nti yalina obulwadde bwaita anaphylaxis baba bwaita allergy obulwadde bwali buzibu nnyo naye nga bubuza ku Uganda olwanga omu bumusumbwa mu kussa ne pressure ngeri lo aziraziira na blacking off webityo kati bayongedde okumwekebejja era nga kyazuuliddwa sofa mu Aga Khan nti Lukwago Elias tasabulungi omuka abaka mubake bamupimye nga mubiri gwe are receiving omuka 70% erinu sanvu kuli 10 tasanga omuntu omuna mbaino okusanjo okusikanoga ne kugenda yasikako ebitundu sanvu waingiza gwoka kitegeeza kwe kalubirizibwa kuli kwe mwade mwongerako ogwo okusa nti olwokuba omuka gwingira mutono mubiri oxygen ayingira mutono ne carbon dioxide ayingira mutono afuluma mutono kitegeeza nti omubiri guba talikiriya ebintu nga okuziira okuzikira biba bijja kujja low blood pressure n'ebirala biba bino okubanga bibamu era bwe batyo Aga Khan bwe bamaze omwekebejja ne bakolako tests ezo baamuwa ku bujjanjabi naawe weera muko naye Aga Khan bagenze okwekenneenya mbu nga tebalina bujjanjabi bwe bayinza kumuwa n'ebyuma nga tebimala ne bamukwata ne bamwongera mu ddwaliro eriyitibwa eddwaliro baliyita Nairobi Hospital eryomu kibuga Makati era bwe batyo omu ku badoctors nangogeza okugoberera ku mbeera eyo nga bwe tutambula badoctors batugambye nti ekintu ky'okubeera nti Lukwago alina asomuka nga guli 70% si kirungi naye si kibi nnyo doctor atugambye nti singa yabadde asomuka ebitundu 5 ku buli 10 obanga gukka wansi pasale gy'omuka eyingira mu mawugwe ga Lukwago singa yabadde 50% oba and below ate kyandibadde bubi naye yagambye nti awali si wabi nnyo newankubadde abasawo balina okwekebejja balaba exactly kiki ekimuviirako kubanga tayingiza mukka gumala era nga waliwo suspections ezigamba nti yandiba ng'alina ekitole ky'omusaayi mu mawugwe gwe windpipes n'ebiki ebyo naye ibanga tebikyayingiza bulungi mukka gumala yeeto yembeera omukulu ono Elias Lukwago omulodi ow'ekibuga kino yembeera gy'alimu so katongera omusabira asobole okuba ng'akomo ng'ali stede gy'ali eyo ye mulodi w'ekibuga kikulembedde okuva 2011 webimanyi paka olwaleero waali era ng'akwadde flaga bannaffe aba FDC era ng'entebe kati Doline Nyanjula deputy road mayor yakikwasaganya okusobola okuba ng'ebintu bigenda maaso kale nno mwe balinnya okuba nga mutugoberera.